Basatu abakubi b'ebikonde bawangudde emisipi gya Africa mu lwano olutegekeddwa ekiro kikeesezza olwaleero ku kisaawe ekyalugogo Indo Stadium nga luwadde lutuumiddwa Battle for Africa. Omukyala Catherine Nanziri y'omu ku bawangudde emisipi gino ng'akubye Omutanzaniya Eugene Kayange era omusipi gw'awangudde gwe gwa ABU Bantamweight title. Catherine Nanziri nga yakiikirirako Uganda mu mpaka za Olympics agamba okuwangula omusipi gwa Africa kibadde kirooto kye bwe kyatandika okuzannya ebikonde ebyensimbi. Ono agamba obuwanguzi buno buguddewo emikisa gye okulwanira omusipi gw'ensi yonna. Kune buwanguzi buno eno n'amaanyi gonna ge tutaddemu gabadde gasaanira ddala okuwangula omusipi gwa Africa yonna yonna era nga nsuubiza nsikome na kuguneno mulundi gwokka gwokka. Ngenda kuddayo nnyongeremu nsobole obbeera nga mpangula n'ebisinga ku guneno. Munnayuganda omulala awangudde omusipi ye Shadil Musa Bwogi, ono ng'okutuuka ku kino akubye munnansi wa Congo Samuel Muloko. Oluwana luno lubadde lwa buzito obwa kilo 76 oba buyite super middleweight era Shadil Musa Bwogi aluwangudde ng'akubye Samuel Muloko ekikonde tonziriranga. Shadil Musa Bwogi omusipi gw'awangudde gwe gwa Eastern Central Regional Super Middleweight title era guguddewo emikisa gye okulwanira omusipi gwa Africa ogwa ABU Super Middleweight title. Tuze tuzanya level ez'enjawulo regional, national, kati Eastern Central, kati tudda ku ABU Africa. Era nayo nze mbasuubiza we mba nkyaliwo nga ndi strong nja kikola ekintu kyekimu kuba ndi determined okubanga nkikola. Ate nga nteeka flaga ya Uganda waggulu. Oluwano olulala olubadde olw'omusipi lubadde wakati wa Munnayuganda Stanley Mugerwa ngattunka ne munnansi wa Tanzania Jacob Munganga era Mugerwa yaluwangudde. Ate nnwana endala ezinyumidde abalabi Basti Mutyaba akubye Kamada Ntege mu buzito obwa super middleweight, Njego Abdu akubye Malaba Emmanuel mu buzito bwa cruiserweight n'abalala.